Gye buvuddeko abatuuze b'e Iganga ne bannakibiina ki National Unity Platform bagwamu ekyekango omuntu omu bwe yalugulaamu obulamu n'abalala ne bagendera ku bisago abakuumaddembe bwe baabwatuse amasasi ne tear gas Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali agenzeeyo okuyega abeeno okumulonda. Kati olwaleero Obwakyabazinga buvuddeyo ne buvumirira ebikolwa eby'abakuumaddembe nti basusse okuba basibira mu bbwa mu kaseera kano ak'akakuyege. Nti security ekendeezeeko obukambwe. Security erina engeri enyingi oba amagira gesobola okubitamu okutereeza ewabaawo okusaatuuka kwona kwona. Okusinziira ku Osman Nur Ahmed, amyuka Katikkiro wa Busoga, si kya buvunaanyizibwa bakuumaddembe kumala gakuba bantu wabula n'asaba abavubuka ba Busoga okukomya okusosonkereza poliisi n'abakuumaddembe okwewala embeera ekikula kino okubatuukako. Abantu baife n'Abasoga boonaboona tuli kubakoba nti mulekere awo okubisania ni security. Security bwekukoba nti tyamisa, tyamisa. Okwogera bino Bwakyabazinga nga bukulembeddwamu Kyabazinga yennyini Gabula Nadiope Owookuna bubadde busisinkanye abakungu okuva mu kitongole ki Microfinance Support Center okulaba butya Obwakyabazinga bwe buganyuddwa mu ssente z'emyoga ezaabaweebwa. Ensisinkano eno ebaddemu ab'ebitiibwa eby'enjawulo n'abantu aba bulijjo. Waliwo abategeezezza nga ssente z'emyoga bwe zibayambye ennyo okwekulaakulanya era baliko ne bye boolesezza okukakasa kino. Wano Kyabazinga w'asiimidde Abasoga olw'engeri gye balwanyeemu okweggya mu bwavu kubanga naye kye kirooto kye. Era naafuna akamwenumwenu nga ndibona muli kola emirimu kamaala. Ekyo kyandaga nti muli bakozi inho, muli bawulize era muli bantu ba buvunaanizibwa abali kufaayo einho okwongeza eningiza mu maka, okusomesa abaana, okwebeesaawo n'okwetuusaaku ebyetaago eby'endhawulo. Kyokka era alabudde abavubuka okwenyigira mu bintu ebibagasa wabula si kutwalibwa na muyaga gwa nsi. Mwetabe mu bintu ebibazimba oti ni bino, musobole okuba ab'obuvunaanizibwa, mwongeze eningiza mu maka, ate mube ab'omugaso mu bitundu ye muwangaalira, kuba niimwe abasinga bungi. Ensisinkano eno ebadde ku kitebe ky'Obwakyabazinga e Bugembe. Mpulira beisabirye.